Kalisa Mtuza Nabagamba Omulaba Duka Mugaga Mvundu Mugaga Mvundu Eddy Kenzo Lelenze na Eddy Kenzo Atalina Data Duka Tukendalwa Oko Wano Atalina Data Duka Tukendalwa Oko Tukendalwa Oko Bobato ina data bivemu. Saga atoka mbeji brani. Na wate vijivichi. Metu kola chetu wakala at any time. Atemi chikola mudembe ya fede watu papia. Awa kamanyi biri kumina muenda. Muka manyi. Yemitu ya tukola tukikola no kwa gala. Netsa nyu. Netsa. Wanga vaimbibe Uganda tuba gala. So tukola chetu agala kade kona mungari yona kate ya tukase Eddy Kenzo Eddy Kenzo oyo mugagya mwambie mugagya mwaimbia Uganda wetwala walisti ya limcha kumili the brand wake vyo mugagya vya Kenzo vyo nalava koo yali vingi. This is a man of Pugabano. Nanga Mugaga Moon. Eddy Kenzo! Usanga the Roman Namakula Okunoba. When you know Ralero. When you know Ralero. When I love one. That was the national communist of Pugabu. That will be the Usanga Kenzo Lero. As a gang work no Mogatonozida. When come on, and don't get again a mass of Kakana. Take time to papa. When you mirror and call a billy coming and when that to papa one, Pocola Mpola Mpola Mpola. Come on, Eddy Kenzo. Eddy Kenzo Rema, Rema and Eddy Kenzo, maybe for the weekend. That be the day. I'm already Octanico Tambulanti. Eddy Kenzo, Mugazue, long time lover, long time friend, long time partner. Rema, I've done when I get a Makagi in Namugongo. Moving to Kirabulun, you never let it ambula. Ayabas! Ayabas! Aya! Aya! Ayabas! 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 Eddy Kenzo! Gambia Budemu was! Ayogedde n'agamba nti! Every time I'm quiet, I come and get him over in the lake.
Eddy Kenzo, okwandi no. Bulitawa abayimbi bebavuka topiki bebabeera ensonga bebali kino nakiri mawulire ga Uganda kiruma bannamawulire bano bennyini abakola olugambo ku bayimbi abazunze ngamba kino nakiri musimanyi Eddy Kenzo biki mbate biki biki Eddy Kenzo bulisawa bulisawa abayimbi bulisawa Kenzo abadde kino bulisawa mbate Rema bulisawa mbate Rema ne Kenzo bali bino mbate biki biki bino ebintu tebikuza ggwanga bino ebintu bizabuza mabega bayimbi bino ebintu tebitutwala maaso nga Uganda Eddy Kenzo abudena ategeeza nti ye ng'omuntu naye muntu ng'abantu abalala babafunye obuzibu nga ye n'abantu abalala babufuna Eddy Kenzo ono gwenjogerako bannamawulire badde bamubuukidde olukongolo buli lunaku bulijja nagulo nti Eddy Kenzo njade Eddy Kenzo ne Rema bali kino mwate Rema ne Eddy Kenzo akoze bwati ne bwati musajja tu agambye nti bannamawulire bano bennyini aboogera ebyaswakaba oyinza n'okwesanga nga balina ebizibu okusinga ye balina ebizibu bingi okusinga ye ne Rema balina ebizibu bingi okusinga ababiri bano be bayitamu probably n'abayimbi abalala Eddy Kenzo bino kubyogera yabadde anyumyamu ne bakyaliba abamu kubo awo mu situdiyo ye mashinge kumbe ng'omu kuba mu rikodinga bwatyo ka odiyo ne katandika okusaasaana nga Eddy Kenzo agezaako okunyonnyola mu bino ebigenda maaso mawulire bituuka ku buli muntu bannamawulire ababisaasaanya oboolyawo sinakindi balina ebizibu bingi bye bali mu kuyitamu n'okusinga ye ne Kenzo ne Rema oba sinakindi n'omuyimbi omulala yenna byayitamu Eddy Kenzo eyabadde ayogera nga mwenyereketa ng'alaga nti n'ebigenda maaso mu Uganda naddala ey'obulamu bwe tebimuyigula ttama tebimukanga bannamawulire bye boogera enkya n'eggulo yali abirabyeko dda si bipya gy'ali si bipya si bipya adde n'akatono Eddy Kenzo Rema babadde bali mu mawulire nnyo enkya n'eggulo buli lunaku nga buli ssaawa buli munnamawulire atuuka ku muzindaalo oba abeera emabega kamera ayogera ku bbo ayogera ku mukwano gwabwe wakati wa Kenzo ne Rema bambi mutajatu ng'avuusa olukongolo nga balimusibyeko enkya n'eggulo owookumakya bwajja n'ayogera ku Kenzo ne Rema ow'emisana bwajja n'ayogera ku Kenzo ne Rema ow'oleggulo bwajja n'ayogera ku Kenzo ne Rema naye ng'ate bano bennyini ababoogerako nabo balina ebizibu ebyabwe ebisinga ne Kenzo ne Rema Kenzo Rema Rema Kenzo be babadde mawulire ewiiki eno buli munnamawulire buli lupapula lw'amawulire buli tivi buli rediyo buli online site buli webusaiti buli bulogo buli YouTube buli Instagram babuloga ba Facebook n'abafaananyirizako bwe batyo baze bajejemba boogera basama babumbujja kubita bakwatako nga gwe guno mukwano gwa Eddy Kenzo ne Rema simanyi nange nimukwasama nimukubumbujja alamuvuma kale n'olw'ensonga eyo nze nga Brian wako saagala kwasama bita nkwatako gambe wano mubeere bulungi mweraba naye temwerabira okusubscribinga okulaikinga okusharinga n'okukomentinga mu vidiyo zaffe ez'enjawulo zetukola mubeere bulungi mweraba.